Ekibiina kya NRM mu Kenya middo olw'ababaka baakyo mu Paalamenti abalemeddwa okumanya engeri y'okunnyikiza ebigendererwa bya manifesto y'ekibiina kino mu Paalamenti n'ekiwa omwaganya ababaka abali ku ludda oluvuganya mu gavumenti okubabuutikira mu biseera by'okuteesa. Ekibiina kigamba nti kino kiviiriddeko n'abawagizi b'ekibiina ababalonda obutagoberera bulungi pulojekiti eziri mu manifesto ya NRM nga eya Parish Government Model n'endala engeri gye zikolebwamu. Eno yemu ku nsonga etereddwa kesira mu lutula tabemiruko olw'enjawulo olutudde entebe agenda okutunulira agenda okumala ennaku ebbiri nga bannakibiina kya NRM beekuba mu ttooki ku ntambuza y'emirimu gyabwe. Emmanuel Dombo akulira ebyamawulire ku kibiina kya NRM agamba nti kyewuunyisa nti ababaka ba NRM babadde tebatuukiriza bulungi mirimu gye bakola wadde ng'ate be basinga ab'oludda oluvuganya obungi mu Paalamenti. Buli olukya wabeerawo ekipya, wabeerawo etteeka epya, wabeerawo enkola empya ya gavumenti, ogenda okulaba emisolo, oba ebyo bye baakolako omwaka oguwedde biki ebiba bivuddemu. Kale okuyiga tekukoma, kuba kweyongera buli kiseera, ky'ova olaba nti na kakati kiba kyetaagisa okugenda mu maaso okubanga ababaka bongera okubangulwa n'okubayigiriza ki n'enkola gye bandibadde bakolamu emirimu gyabwe. N'ekyokubiri okulaba amateeka agafuga Paalamenti n'agala mu by'okukola bajeti gatambula gatya era bajeti ekwatagana etya ne manifesto NRM gye yateekawo. Tusuubira nti kino bwe kinaakolebwa ojja kulaba abalonzi baffe nga banyumirwa nnyo era nga bafunamu nnyo okusinga nga bwe gubadde, kubanga bo ab'opposition omulimu gwabwe ogumanyi gwa kuzoganya. Newankubadde bo baba bafunamu ng'abantu naye ebiseera ebisinga baba bazoganya enkola ya gavumenti, naye nga buvunanyizibwa bwa gavumenti bateeke manifesto ya NRM mu nkola okulaba nti bye baasuubiza bituukirira. Emmanuel Dombo era agamba nti nampala wa gavumenti mu Paalamenti wakwongera n'okutegekera ababaka emisomo egitali gimu ku ngeri y'okutambuzaamu ensonga mu Paalamenti okusobola okutuukagana n'omutindo. Buvunaanyizibwa bwa bakubiriza b'ababaka government chief whip okulaba nti ababaka bajja okuteesa ne bye bateesaako baba babitegeera. Kati government chief whip yategese omusomo okukwata ku byenfuna ku nteekateeka ya bajeti na biki ababaka yabasaanidde okussaako essira bwe baba nga bateesa n'engeri ki gye bayinza okwongera amaanyi mu kukunga ababaka okubeerawo mu Paalamenti ng'ekiseera kituuse. Kati gy'emisomo gino ababaka gye baliko naye nga bagikola nga bakwataganyisa wamu n'ekibiina nga batunuulira manifesto ya NRM n'ebye bakola oba bikwatagana era n'okuwa essuubi abalonzi baffe nga bwe twabasuubiza. Wabula omubaka wa Butambala mu Paalamenti era minisita w'ebyensimbi ku ludda oluwabula gavumenti Muhammad Mwanga Kivumbi agamba nti bannakibiina kya NRM ekituufu bakimanyi naye batya kwogera mazima ku nsonga ez'enjawulo. Mbadde nabo era ntuula nabo mu bukiiko obw'enjawulo obasanga nga bamanyi ddala nga n'ensonga bazimanya naye obutuufu bamanya amazima. Tebalinaawo ngeri yonna gye bagenda kufuula babaka kujja kwogera byakiwekete nga tebikwanagana na mazima. Omuzungu gy'ayita facts. Parliament okutambula n'ebirowoozo byayo bitambulira ku research and facts, okunoonyereza n'okumanya amazima. Kati tebalina be bawutanya bigambo kufuuka balabbayi, n'olwekyo olusiriko olwo terinawo kye lugenda kukyusa. Obwakabaka bwa Buganda butendereza obuweereza bw'omulabirizi w'e Mukono Bishop James Sebaggala obuyambye nnyo okutumbula enteekateeka z'okulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka wakati mu kaweefube w'okuzza Buganda ku ntikko. Omumyuka w'okubiri wa Katikkiro era omuwanika w'Obwakabaka ow'ekitiibwa Past District Governor Rotarian Robert Waggwa Nsibirwa bw'abadde yeetabye ku mikolo egibadde ku kyalo Kisowera ejokujaguza emyaka 12 Bishop Sebaggala gy'amaze nga omulabirizi w'e Mukono agambye nti Obwakabaka bwenyumiriza nnyo mu Bishop Sebaggala. Egava mukyaggwe omulimu gw'okoze mu masomero g'ekkanisa weti ositudde omutindo gwa gyenjigiriza mu bulabirizi buno olese eddwaliro ery'omulembe. Weebale nnyo, weebale kulaakulanya bantu. Tuzimbye emyaka gino 12, weebale kuzimba.
atengo zimbe bitu vye nsonga tibuli muntu wanari wano nori omwane ya imbie owa nasari aino omugaso watasonda nsimbi yenye giramu nsimbo zije mbantuko yoreso mkulu nukula ganti ngatweko zemu omulimu ngatwe ruanye ko tusobola okutoka kuntiko otulaze bingi nyo ebisoboka atesi sembayo wewale kulaga bukulembezo. Omukolo guno gubaddeko n'okusonda sente ez'okusereka ekkanisa ya St. Stephen Kisowera omulabirizi Sebaggala mwagenda okuwumulira omwaka ogujja. Bishop James William Sebaggala akunze abantu ba Katonda okudduukirira omulanga gw'okusonda sente ez'okumaliriza ekkanisa eno. Tunulira gwenyini, tunulira Katonda ayinza byonna nga tusobola okusereka ndagala tunulira Katonda ate bw'otuulanga wano otandika kulaba. Katola ba mitayimbwa jiri waguru olaba bati eritudewa ngate mukama agenda kozesa ekigambo ekyo kuna kyenjize mbuweereza buno nti buli lw'omuweereza mukama tobera mukwe mulugunya mukwe kanya naye gwe kutwale ng'omukisa kutwale ng'omu mu bantu ba Uganda bonna mukama gwe gwaloze okujja okuteeka ettofaali ku St. Stephen's Church eno. Injinia wawile Alfred ali ku mulimu gw'okuzimba ekkanisa eno agambye nti egenda kutuuza abantu 13 era ategeezezza nti obukadde 6 ze zikyetaagisa okumaliriza omulimu guno. Ze taata n'okukkiriza nti ku bantu abali wano bwe tunagenda okuviirawo ng'ekkanisa babategaweddeyo obwedda ntuddawo naye nga mbirowoozaamu nga ngamba yesi nganze nsituka nga wabwire nange ne famire ne ngamba njaleetayo amabati bwe gati Bishop Mbanyi yajaga naye njaleetayo ku lwokuba yenzi bwe nteekaaga nja kwongerako so nina okukkiriza nti obukadde 6 bwe tunoonya olunaku olwaleero bwe tuviira wano tujja kuba tubufunye tulina okukkiriza okwo singa funa obukadde 6 olunaku olwaleero taata nkusuubiza nti ne Christmas oba oliira mu kkanisa ero nga nsereke. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebantu tunduka fakamanya eddembe lyo omuntu alina obutuuze obw'emirundi ebiri aliko emirimu gy'atasobola kuweebwa mu ggwanga nga munnamateeka Hamza Ssekidde bw'annyonnyola. Munnayuganda asobola okuba n'obutuuze obw'emirundi ebiri oba buyite dual citizenship okugeza olinga abadde munnayuganda n'asaba obutuuze obw'ensi endala naye n'asigaza obutuuze bwe obw'ensi ya Uganda. Wabula singa omuntu yenna afuna obutuuze obw'emirundi ebiri alina ebifo mu ggwanga lya Uganda byatakkirizibwa kuweebwa oba kuweebwa funa mubuvunaanyizibwa okusinziira kawaayiro namba 19D aketeeka eyo okugeza obwa president obwa vice president obwa minister obukulembeze bonna obw'enkizo mu bitongole by'amagye obwa IGG obukulembeze bonna mu bitongole ebikettera eggwanga munda n'ebweru saako n'obulalo obw'ekikulu ekyo. Ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka yeegasse ku kibiina ky'obwannakyewa ki Western Youth Forum ekyatandise kaweefube w'okukungaanya emikono egy'okuteeka ku kiwandiiko ekiwakanya kiteeso kya Paalamenti y'omukago gw'ensi za Bulaaya ekiyimiriza okuzimba omudumu gw'amafuta agava e Oima mu Uganda okutuuka ettanga mu Tanzania. Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya sabbiiti eno yayisa ebiteeso 16 nga mwebyo mwemwali okusaba amawanga ga Bulaaya obutavujjirira nteekateeka ya kuzimba mudumu gw'amafuta guno kubanga yabaddemu okulinnyirira eddembe ly'obuntu naddala obutasasula bannannyini ttaka wagenda okuyita omudumu guno. Ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka wamuno n'omwogezi wa gavumenti Zephania Ofono Opondo ne Ali Sekatawa munnamateeka wa Petroleum Authority of Uganda bamaze okussa emikono ku kwemulugunya okukoleddwa ekibiina kya Western Youth Forum. Abanene ba gavumenti abalala abataddeko emikono kubaddeko omutesitesi omukulu mu minisa y'ebyobugagga obw'ensibo n'amasannyalaze Irene Bateba, minisa w'ebyobulimi Franka Tumwebaze n'abalala nga bano beegasse ku President Museven n'amyuka Speaker wa Parliament Thomas Tayebwa n'ababaka ba Parliament abawakanya ebyasaliddwawo. Webuzibidde ng'emikono egisoba mu 14 gye gibadde gyakakunganyizibwawo ng'enteekateeka eno etambuzibwa ku mukutu ogwa Twitter. Kampuni ya Total Energies okuva mu ggwanga lya Bufalansa, memba w'omukago gwa Bulaaya yegenda okuvujjirira okuzimba omudumu gw'amafuta guno oguwezaako obuwanvu bwa kilomita 1,145. Ye omwogezi w'ekitongole kya UNRA Alan Sempebwa agamba nti newankubadde wakyaliwo enkalu ku kiteeso ekyavudde mu Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya bo tebagenda kuyimiriza bibadde bikolebwa ku nguudo eziri mu bitundu
awazuru wa mafuta. Na jansa na kutumi ya yuma biyazo kubanga ya minimu yokore ngudo mchitundu chujuji tambla kwa tuli over 80% ngudezi wede zikenda soboza sa okusima mafuta mchitundu yecho noro yecho pe kurafe minimu jitambla bulunji atesha chituko safe tu ina program kola ngudo ya tu wazikoze zita nagwa tisha wazikola heli ya tuganye kuye heli ya tugami kuhimiliza minimu minimu jafetisha agenda mmasu. Polisi emiti ya nekuta bavubuka basatu mu bikwekweto byekoze ng'omu ku kaweefube w'okulwanyisa obubbi bwa waya n'emiti gy'amasannyalaze mu disitulikiti eno nga kati omuwendo gw'abakwate baweredde ddala 17. Bano abasatu abakwatiddwa ne waya z'amasannyalaze n'egimu ku miti nga gitukiddwa ku loole ya Umeme namba ajja 077 Mubikuwe kwete vima zenda kusatu hebi kole dua aba kungu okuva mu minisa ya masanyala zenobu gago buo mutaka wamuna aba kumadembe banaba satu baku ati dua oluva nyumalu kulonko mbaba nawe kuminaba na aba soso kukwati bwa. Aba kwate kuliko Nduga Joni, Chibalizi George ne Sekandi Chalisi ngabano basangidwa mu disitulikiti ye Gomba era basangidwa n'emiti gya masanyalaze 8 waya za masanyalaze 12 era nga kati bakumibwa ku polisi emiti ya na. Omwogezi wa polisi mbitundu bya Wamala region Recho Kawala akakasizwa okukwatibwa kwa bano era n'ategeeza nti bakyakumibwa ku polisi ng'okunoonyereza kukenda maaso. Bano bakumibwa ku polisi ya Feyemitiana nga bano bonna bakozi ba Umeme ku station eye Masaka nga bano twabakwatidde mu Kisozi mu Gomba district kireete namba y'abo abakwatiddwa ku musango gw'okubba ebintu bya masanyalaze oba okwonoona okuwera 17 nga bano twabakutte wamu ne loole UAJ 077U ng'eno ya Umeme. Sengoba Amil ow'ebyekikugu mu kitongole ekirwanyisa obubbi bwa waya z'amasanyalaze mu ministry eno agambye nti abakolwa ebikola bino bafiriza ekitongole kya Umeme ensimbi nnyingi era nakakasa nti bakugenda maaso okufefeta bonna abenyigira mu bubbi. Kusinziira bwendaba ebintu bino kubanga polozi bobo saba masanyalazi basobola okubanga bakuchajinga milioni 2 n'ekitundu polo emu ngoyinga tewali polo sokati polo zino baziguza bakamyufu kamyufu nasobola okubanga azimba line ezayirigo ekitongole nekiberanga kifirwa sente mpitirivu nnyo kubanga ozienda nosingana abantu abamu nga batemye line ne bagitema ate waya ne batasobola kubanti bazijjawo naye simanyi ebyo bisigadde tujja kubirekera polisi ekolo okunoonyereza okusinga kwabo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Kilabu ya Vipers ya Uganda yisewo okwesogoluza nnyo oluddako olw'empaka za CAF Champions League bwekubye kilabu ya Olympic Rio de Bangui eya Central African Republic egole mu kubwerere. Omupiira guno guzanyiddwa mu kisaawe kya St Mary's Stadium ekitende era nga goole ya Vipers eteebeddwa Yunus Sentamu mu kitundu ekisooka. Vipers eyiseewo ku mugatte gwa goolo nnya ku bwereere kuba oluzannyo olwasooka mu Congo Brazzaville Vipers yaluwangula goozi 3 ku bwereere. Ku mutendere oguddako Vipers egenda kutunka ne tipi Mazembe ya DR Congo era nga Vipers yegenda okusooka okuzannya wakati wanga 7:10 omwezi ogujja. Olw'omuwanguzi wano ajja kuyitawo obutereevu okwesogga omutendera gw'ebibinja kyokka ttiimu enaawandukiramu wano ejja kugenda butereevu mu mpaka za CAF Confederations Cup. Vipers ekiikiridde Uganda mu mpaka zino olw'okuwangula ekikopo kya Uganda Premier League season ewedde. Banafe, amawulire kanga kuddire mu bufunze. Obwakabaka bwa Buganda busabye abakulembeze mu gavumenti okwegatta ku kaweefube wa Speaker wa Parliament ow'okutumbula okusimba emiti mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo okusobola okukuuma obutonde. Ekibiina kya NRM Kenya Midolo olw'ababaka baakyo mu Parliament abalemeddwa okumanya engeri y'okunnyikiza ebigendererwa bya manifesto y'ekibiina kino ne kiwa ab'oludda oluvuganya okuteesa ne babakirako. Obwakabaka bwa Buganda butendereza obuweereza bw'omulabirizi w'emukono Bishop James Sebaggala obuyambye ennyo okutumbula enteekateeka ez'okukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka wakati mu kaweefube w'okuzza Buganda ku ntikko. Kilabu ya Vipers ya Uganda eyiseewo okwesogoluza nnyo oluddako mu mpaka za CAF Champions League bwekubye kilabu ya Olympic Rio de Bangui ya Central African Republic egole mu ku bwereere.
banafi. Gegabada mauli lage saa weno, tova ku CBS FM, tuchakuweleza.